Eno ye programu Jala. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? Baniriza nate mchilavu lavu oba programu jivaita ujala yoyo ali mu mukwano oba aina gwayagala na watana bakufuna gwayagala nze nabagamba ntino kasito kumikiriza otuka kuchocho yagala ate katonda ali wamu nabaki nabo abagumikiriza taina lero ncha ogenda kufuna kubanga katonda yatonda omuntu namuteka ko olubirizi lwe muli mutya alirona kuwa mande mkulikeo jimuitite bitambude bitya kawe bitambude zemanyi ntino tebikutambulide birungi bwe bitambulide obulungi nawe iso mukono maso ate nawe gwe bitambulide obubi bebe tofayo enkyalulwo lero lwa magi naye enkyalwani lwani lwa mulala jena yena baniriza nate oli nani obudde buno oli nani otudde otudde nani oli mbuliri nga webase ngoli ku TV gagadde oli nani kiki ekibuzo kye mbabuuza bulijjo kubanga kino kilavulavu mbaagala nnyo mwenna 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 gye muli mbasuubiza nti nja kubaagala kubanga mubeera nange ne muwuliriza emiramwa gyange ate oluvannyuma ne muteesa ku ekyo kye mba ndeese mwebala kuteesa abateesa mwenna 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 mwebalenga kuteesa nange mwebalenga kujjumbira kubeera nange mu kintu kino n'obudde buno mugamba kandabe maki kiki kyaleese leero kandabe maki kiki kyayogeddeko ate olumala naawe n'oweereza meseji yo kumulamu wagwaffe gwennyini nnyini gwayagala okuweereza meseji genda osoma omulamu wagwaffe mala okusoma omulamwa genda meseji ezi weereza wandiika kyonna kyoyagala okwandiika weereze ku 8 3 8 ejja kuba entuukako direct ate nkole ki mbenga nange njiyolesa eri eggwanga naye nga sinayogera bingi era nga sinabakwanjulira mulamwa gwaffe ogwa wiiki eno nsaba mbanjulire omugenyi omulungi obanze omuyitira nalulungi kansabe yeyanjire sigenda kwongera amannya ge tukwaniriza nnyo mukwano ebale kulabika bingi okimanyi wow I like that webale kulabika bulungi mukwano weyanjulira eggwanga babulira amannya go manyi abasinga bakumanyi naye babeera baagala era okukola ki okubanga beeyongera okutegeera amannya gange nze omumbejja vanungi Sheila n'amalala amalala togamaze tukwaniriza nnyo Sheila omumbejja omulungi n'abalala kyebalaba era buli omu kyamanyi nti era mumbejja ng'erinnya lye enfaanana ye efaanana erinnya lye n'etwala ye era efaanana obumbejja Sheila kiki kyomanyi ku bujala bujala programu ya mukwano programu yabaagalana programu ewummeza ebirowoozo etutwala okwebaka ababaagala okwebaka ate etugirayo ensonga ez'okugonjoola ez'omukwano ndowooza mubiwulidde ebigambo by'omumbejja ngenda kusaba ate mbanjulire omulamwa gwaffe mulamwa gwaffe omumbejja agenda kuba agogerako agenda kuba anteeseza ku mulamwa gwange era nga bwenguleeta nga naawe bw'oyinza okuguteesaako gwe kennyini nnyini omulamwa gwaffe ogwa wiiki eno ogugamba oteekateeka otya omwagalwawo okwegamba okumukuumira mu mukwano oba okumuzza mu mukwano oba how to maintain romance I think buli omu ajja ki kitwala nga bw'akiwulidde naye okumutya omwagalwawo okumuzza mu mukwano
awulire nga si ye gwe gwasobola kulekawo, gwalina obuntu obupya. Shera, gwe nga gwe ekintu kino kitegeero ki? Ekyokuba nti oba nkitwale nti okuuma otya, okuuma otya, oba okuumira otya omwagalwa wo mukwano, oyinza kuba nti obuulira ensi ayinza kukola atya, ayinza kutwaza atya, bintu kyo by'ayinza okukola okuba nti akuuma omwagalwa we okubeera nga amuzza mu mukwano. Kale nze mmagi kizinzira nze kye ndowooza sooka, okuuma omukwano tekigwa bugwi, kiva mabega omuntu ono gw'olina ekisooka kiki ekyakusikiriza okumwagala, era bwe wali nga tonamufuna ki kye wali onoonya? Bw'oba mukyala mwami kika ki gwe wali oyagala? Bw'oba mwami mukyala kika ki gwe wali oyagala? Then bw'oba nga oyo gwe wafuna kitegeeza yalina qualities oba ebisaanyizo ebyo bye wali oyagala oba bye nali njagala. Kati bw'aba nga nafuna oyo alina ebisaanyizo bye nali njagala, then neneebuuza nti nkoze ntya okusobola okukuuma omuntu ono? Kati bwemanya nafuna gwe nali njagala nga n'ebisaanyizo by'alina byebyo, ne ku bisaanyizo ebyo kubaako ekintu kyenneesibako ennyo ekinjagaza omuntu, kaŋŋambe nyinza okugamba nti omusajja wange mwagalako mpisa nga bw'omulaba nga simulungi era tasikiriza, naye nga nze nali nnoonya wampisa oba nali nnoonya atya Katonda, oba omusajja wo wamwagalako maaso oba ddoboozi. So it depends. Kati ekintu ky'oba wayagala ku muntu kyekibaamu ekisumuluzo ekyo ekikuumira mu mukwano naye. So problem oba challenge oba okusoomooza wetutera okuva nti abantu tujja amaaso ku ekyo kyewayagala ku mage n'enkizza ku kiri kyesamwagalako, nti nze mage bwemba omusajja yakwagalako figayo then ekimutwala ku feesi yo ng'amanyi nti si nnungi, teyina biri byeyandibadde ayagala kiki? Bwemawa omwami wange nina kye namwagalako, kati lwaki amaaso ng'ajja ku kiri ekyansikiriza omwagala n'entandika okugatunuuliza kyatalina? Awo wonna obuzibu we buva. Nolaba ow'ebbali n'ogamba ono alina kino naye ate owe wange takolaki? Takirina. Naye ate ng'ow'ebbali gw'olabye alina feesi nnungi, enkola sinnungi, ow'ewaka alina enkola ennungi, feesi sinnungi. Kati lwaki amaaso gajja ku figa yange gye waneegombako ogaze ku feesi? Awo kanaaluzaala watandikira. Nti originally ekisumuluzo kye tukozesa nga tuggulawo buli omu okuyingira mu bulamu bwa munne, bwe tumala okuyingira mu bulamu obwo ate ebisumuluzo tubisuula. So tugenda okwagala okubinoonya tuddeyo ng'ebisumuluzo twabisuula. So kyandibadde nti ekyansikiriza okwagala omuntu oba ekyamusikiriza njagale, bw'amala okunfuna ekisumuluzo akitereke, kuba essaawa yonna oyinza okwagala okuddamu okugulawo oba okusibawo. Thank you. Simba wakati Sheira, kiri ekisumuluzo okirina okiterese, owulira ddala nga kiri kye wamwegombako oyagala okisumulule. Bw'aba atuuse n'awulira ng'akutama, katugambe nti omwami we omwegombako feesi, wamwegombako enkula ennungi gy'obedde ng'otunuulidde, bituuka n'ebitama, otuuka n'owulira nga owulira omumanyidde, si kumutama kale n'owulira omumanyidde. Kakati kwegamba oteekateeka otya ebyo ebikuleetera okuba nti kwegamba akulaba ng'omupya, okitegedde? Oba nga gwe omukyala akulabye awulira omutama, biki by'oyinza yali used kugwe, biki by'oleeta ebipya ebimulaga nti gwasinga, oba alaba nti ng'ebintu by'okola biki bipya? Kati bye njagala otubuulire. Kati nze nga nnamva nnungi, nze laavu ngirabanga nga kufumba mmere, laavu ngirabanga kufumba nti osobola aba wano
Uganda abantu bali amatooke etooke era bamanye etooke yemere abayindi bali amuchere eri amawanga gamugala kaunga buli lunaku buli lunaku emere eyo nga tebatama kiva kuki emere eyo obutabatama nga tooke nga atalya tooke buli lunaku kiva ku nfumba nti enfumba yemere ewomesa emere nogenda awantu nga buli lunaku bwolya emmere naye ng'olyawo ekika ky'emmere kimu ne bweba restaurant nga ogwe olyawo buli kiseera matooke nyama matooke binyama matooke binyama lwaki kubanga enfumba y'emmere nungi egireetera okuwooma okubeera nga muli appetite obeera nayo ne bw'ebeera nga nkyali omu oba nga yoyoomu gwe ndaba naye eneeteekateeka yange ereetera omuntu okubeera nga buli kiseera anziringana yenze y'omu naye nga enfumba yange ey'embeera yange yanjawulo. Thank you so much. Tugenda kuwummula. Tugenda kukomawo omumbejja atubuulira enneeteekateeka ye yeeteekateeka tya nga aleetera omwagalo okulaba nti ye yasinga ye mupya buli kadde byakola byanjawulo byakola byewuunyisa ate nate kamba kasike mu buyimba obwo bubanyumire tere nkomawo nga ndi n'omumbejja. I can show you.